Esule ye kumine satu. Neguimira kumusenyu gwenyanja. Nenda bensolo ngeva mnyanja. Edina mayembe kumine mitwe musambu. Nekumayembe gayo nga kulike ngule kumi. Nekumitwe jayo ama nyago buvozi. Nensolo jinalaba yaliefana na ngengo. Nebigere byayo ngebi adubu. Nakamwa kayo ngakamwa kempologoma. Nogusota gwegwaji wa amanyi gayo. N'entebe yayo ey'obwakabaka n'obuyinza obungi. N'endaba omutwe gumu ku mitwe gyayo nga gufumitiddwa okufa, n'ekiwundu eky'okufa ne kiwona, n'ensi zonna ne zigoberera ensolo eyo nga zeewuunya. Ne basinza ogusota, kubanga gwawe ensolo obuyinza bwayo, ne basinza ensolo nga boogera nti, ani afaanana ng'ensolo, era ani ayinza okulwana nayo. N'eweebwa akamwa akoogera ebikulu n'obuvuzi. N'eweebwa obuyinza okumala emyezi 42. N'eyasamya akamwa kaayo okuvvoola Katonda, okuvvoola erinnya lye n'eweema ye n'abatuula mu ggulu. N'eweebwa okulwana n'abatukuvu n'okubawangula. N'eweebwa obuyinza ku buli kika n'abantu n'olulimi n'eggwanga. Era bonna abatuula mu nsi baligisinza. Buli atawandiikiddwa linnya lye mu kitabo ky'obulamu eky'omwana gw'endiga eyattibwa okuva ku kutondebwa kw'ensi. Omuntu yenna bw'aba n'okutu, awulire. Omuntu yenna bw'ayagala okunyaga, anyagibwa. Omuntu yenna bw'atta n'ekitala, kimugwanira naye okuttibwa n'ekitala. Awo we wali okugumiikiriza n'okukkiriza kw'abatukuvu. N'endaba ensolo endala ng'eva mu nsi era yalina amayembe 2 agafaanana ng'ag'omwana gw'endiga. N'eyogera ng'ogusota. N'ekoza obuyinza bwonna obw'ensolo ey'olubereberye mu maaso gaayo. N'esinzisa ensi n'abatuulamu ensolo ey'olubereberye eyawona ekiwundu eky'okufa. N'ekola obubonero bunene era okussa omuliro okuva mu ggulu ku nsi mu maaso g'abantu. N'erimba abatuula ku nsi olw'obubonero bwe yaweebwa okukola mu maaso g'ensolo, ng'egamba abatuula ku nsi okukolera ensolo ekifaananyi erina ekiwundu eky'ekitala n'ebannamu. N'eweebwa okuwa ekifaananyi ky'ensolo okussa omukka, ekifaananyi eky'ensolo kiryoke kyogere era kisse bonna abatasinza kifaananyi kya nsolo. N'ewaliriza bonna abato n'abakulu n'abagagga n'abaavu n'abeddembe n'abaddu okuweebwa enkovu ku mukono gwabwe ogwa ddyo oba ku byenyi byabwe. Era omuntu yenna alema okuyinza okugula newaakubadde okutunda, wabula oyo amaze okuteekebwako akabonero erinnya ly'ensolo oba omuwendo gw'erinnya lyayo. Awo we wali amagezi alina okutegeera abalirira omuwendo gw'ensolo, kubanga gwe muwendo gw'omuntu n'omuwendo gwayo 666.